Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Katugendeko mu ndobeso. Hello? Hello? Anje? Nze mukunja wa BTFM mu ndobeso wangambye kubireko. Sebo. Akati obuzibu bwenina. Nina omwana wange. Amuyita Nsubuga. Naye obuzibu bwenina bwa nazaala wange. Nazaala abadde ki? Nazaala newaba nsanze mu kkubo akyuka n'addayo. Nemba ngeze kukyala wanengera ngadduka mu nyumba nga yeggaliramu. Simanyi buzibu ki oba kyekiriwo. Bannange. Nsubuga yakwagala ayinza okuba naye. Nsubuga njagala omwami wange n'obuzibu buli ku Nazaala. Nazaala oba tayagala kundaba simanyi Rwanda aba naddala ate simanyi buzibu sina kye namukoze. Kati obadde oyagala kumanya ki? Njagala kumanya kituufu ekiri ku Nazaala. Nyinza okuba nga mbeesibako bwesibi nga tebandiiko. Nga Nazaala alina ky'amanyi. Kale onaayogerako naye? Nja kwogerako naye se. Kale beerako ku simu tovaako. Kale. Yene simu gye wampadde? Kale beerako. Kale. Sirika tusooke tufune namukwadde ono n'awulira. Hello? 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 Wandise? Yeebali nnyabo. Kale sebo naawe yeebaleko. Wassa otya nno nnyabo? Yeri sebo onsuze otya sebo. Ati ndi muganda wa mukazi wa Nsubuga. Sebo. Nnyabo kanti kakati waliwo obuzibu buliwo. Sister wange kyobola banasabye ku Nsubuga essimu yo. Kukubireko. Omuwala ono ajja kufa. Ngaafaaki. Ayagala nnyo Nsubuga naye tamanyi kiki. Tombulira totandika. Yeesonyiwe kimu mwana wange. Omukazi mukulu yeesibye ku mwana wange. Bannange ne bwekiba kitagenda mwagala. Kakulu kazaddeko keetuzze ku mwana wange konna kayulika kakutungirira. Bannange naawe oli musajja. Emmotoka empya si yenyuma okuvuga. Omuntu asana ne yeesaba okululira ekintu kye. Naye akakazi keezinze ku mwana wange ke kakadde konna baakapatagula. Ze keesonyiwa omwana wange. Naawe oli musajja okimanyi akapya kaba kapya. Okitegeera amabeere gaakuyoola. Olubuto lujjudde mugaba konna temuntabula keesonyiwa omwana wange oba kafa kafere. Bannange. Omuntu okuzaala ku musango. Gye kazaala bakikaddukayo. Kave ku mwana wange. Omwana omuto tazaalangako naawe omulaba. Kyokka kamuzingako. Bakazi abakulu ebizibu by'abalala olaba ne beeba mmotoka nkadde oba oguze ebizibu bya mulala. Tombulira oba kafa kafi. Keesonyiwa omwana wange. Omulenzi naye omuwala amwagala. Onkubulire? Kulisi kwagala kale kakamuloga konna kayulika ndi mukazi nange nkimanyi. Konna kayulika z'emmotoka enkadde biba bizibu bya munno. Bannange nedda ŋŋaanyi gata zonna zaata buli wamu waakukuŋŋaanya. Omwana nga agenda kukuŋŋaanya pakadde kuyoola pakadde. Omwana nga afune omupya amwesabuukulirire amutandike ebbeera alina enyenga weeriri. Naye ebyo ebyokuyoola amabeere nedda.
ati kakati kati tukole tutya emusibaako bintu lwa bannange Nyazaala abadde atya Nyazaala uyo ayingidde mama mulekere mutabani we akayimba kabasalo bwako kamanyi Nyazaala uyo ayingidde mfuddenze je myaka saaliwo akayimba jiri abalamu golina ku radio Nyazaala uyo ayingidde mfuddenze wama moja akayimba kale kanyogene mukadde munange wama akayimba kano sikadde eri abalamu ngono alina ku beat Nyazaala uyo ayingidde mfuddenze bangamba kakayimba kali kalukumi oba kyenda mu ebiri afe twaliwo kyenda mu ebiri gyokka naawe kafulumana kali wambuuza kugambye tuli mu ndobeso Nyazaala agamba nti yetali mutabani we kubeera ku mabeere ga kuyoola buyoozi naye amabeere bagayoola batya ano naye wabeerawo laavu agawulira nogaya nti agayodde abagawulira nga gattuta nzima amajjayemaya eyewa bannazaala kiki bannange agende mu dduuka omugulirayo omuto oba amanyi nti babatunda mu maduuka era omuntu waba yazaalako musango naye bannaye mubaletuweereza mu mikwano omuntu bw'aba yazaalako musango kwatazaalangako guba musango gwanagomola ate amabeere agayiika n'embuto eziriko mugaba yazirabira wakirekera mutabani yamunyumiza nti bannange natomera amabeere gabo gakuyoola buyoozi olemu amabeere gakuyoola buyoozi olwo luliko mugaba konna kakutungirira bannange yena ofune bakulu banno abazaalako tolina kyakukola ale kutwala zono sengana busa ekikuba nkima tumidde kwa mange mkyana kitolusi nazigo prayer paris abanyi baninga yajja muwaga mwamu tugamba laavu terina formula kakati kiki kwatazangalangako eba ne formula ano kyako yigime eddoboozi lirikayo katono Nazaala naye atuveeko agambye enkulu tenywa omwami mutabani wayagala enkulu tenywa ewuuta buusi abasisimusimo bali okutuweereza wabula ono Nazaala baba tajja kusoboka wamma yagala bbawo waaba akwagala mwagalire eddala paka kuwulira bubi oba Nazaala afa Nazaala asaana namiga ate nze kemba nkitegedde nkuyitako n'akabina ndigula ndi yeddemba sikalina Namiri Esther Mukunja nakacho hamu ntuma wanetuweereza manya nze Juliani katawa nange Nazaala abadde atya anti agenda okujjawo obugero bw'abedda nti okuzaanga Nazaala osanga amalaalo mutabani we yamukwana tamulaba abato yali tabalaba maama va ku munno naawe nanti yamukwana yekubye make-up nanaabo kati bwe yanaaba nze kasamladindira omedde mugombola ekisiika naye nze kyenda ye maama abadde teyaseera busimu muwala aleke kwekwasa bino byabbeera embu sinayo yakalabuka nti sinayo omukulu waliwo omuntu ye mukunja nga tewamusiima busiimi webale basooka kabulanga bulijjo namama okota omulama gwolese mukulu nnyo naye bannazaala batulemesa nnyo okuwasa balekerawo okuleeza ali ku musajja agamba omukazi nti ajja amuyuziza amuyita lugoye mbwe amabeere gakuyoola atosya wabeerawo laavu tosobola gate nti gakuyoola ogawulira osobola nodyebakira bwoti nomugaa ali nfumisa ettutu ettutu liriwa tuyuka enyumye n'akawoowo kukidde puliza nnyo Beat Farmer kuba omuziki gwayo gugunda wonna oba ndi ku mulimu nze Beat tenvaako anti ekinta buli ky'omuziki ekisinga